Media. Amanya Mariam Seguya Nalubega nga nze RDC owe Kayunga. Wulira Seguya omuntu awulira ki? Wowulira Seguya ye munansiko eyasooka okuduumira amagye ga NRA Meja Ahmed Seguya agalamidde wali ewaffe mu Ntooke ye taata wange. Era lyeri erinnya ly'owulira erya Seguya. Ngenda kuteekamu n'ag'omu buto kubanga kaakati ndi mu bange ddala, ndi mu bajjajjange, baganda bange, bannyinaze, basenga bange. Kati n'olwekyo ngenda kukolera ddala kye ngenda okutandikirako e Kayunga. Ngenda kulaba nga bannakayunga bafuna obwenkanya, nga buli omu ayina ekikye ng'abeera n'ekikye, era nga ndi wano okulaba ng'ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni eby'obutagoba bantu ku ttaka nga mbiteeka mu nkola, kubanga yafulumya ekiragiro n'agamba nti buli omu abeere waali. N'olwekyo ndi wano okulaba nga abantu beeyagalira mu ggwanga lyabwe, beeyagalira ku bibanja byabwe, ate nga beekulaakulanya. Kayunga ono wojjidde nga oyogedde ku mipiiro gy'ettaka, tuyinamu abeeyita abanene ba wano, boogenda kubakwatako otya ku nsonga z'ettaka nga bw'oyogedde wano? Nze ndi ku biragiro bya mukulembeze w'eggwanga bye byandeese e Kayunga. Ndi wano okulaba nga tewali munnakayunga addamu kugobwa ku ttaka, kubanga ebiragiro byayita buli omu abeere ku kibanja kye, omutaka afune obusuulu. Obw'ekibanja waba ayagala okugula ekibanja, olukusa olusooka aluwa mutaka. Omutaka waba tayagala n'akiguza omuntu omulala. Naye nga ndi wano okulaba nga abantu beeyagalira mu bibanja byabwe, balima, beekulaakulanya, ate nga bongera kunyingiza mu maka. N'enguzi wano weeri ogiteekedde ki? Enguzi tetugenda kutemera muntu yenna ku liiso abulankanya ssente za gavumenti. N'olwekyo tubadde n'ekizibu ky'aba parish chief, simanyi oba e Kayunga gye bali, ababadde beetaba mu parish development model nga batwala ssente z'omuntu owa bulijjo. Ekyo tugenda kukirondoola tulabe nga programu za gavumenti zitambula bulungi, ng'enguudo zikoleddwa nga bwe zirina okukolebwa, eddagala nga gye liri mu malwaliro, abasomesa nga gye bali ku ssomero. Waliwo ekizibu eky'oku-inflatinga numbers, ekyokulimba mu masomero ga gavumenti nti abaana bangi ate nga batono, gabeere nga gafuna capitation grant ennene. Ekyo nakyo tugenda kukirondoola tulabe nga tugoba obukenenuzi ne corruption mu Kayunga. Naye nga bannakayunga mbakubira omulanga nti nze ndi mwana wammwe ddala, ndi muganda wammwe, n'olwekyo tukolere wamu. Ndi wano okulondoola programu ya parish development model, okulaba nga abantu abayina okufuna be bafuna, kubanga nga we mukimanyi essente ezo za muntu waffe ddala ali ku ground oyo wa 39%, naye ate ekiriwo ogenda okulaba nga n'omuntu afuna omusaala naye nga yafunye ssente za parish development model. N'olwekyo ndi wano okulaba nga programu ya parish development model etambula bulungi, ng'abantu baganyirwamu, ate nga bakola ekyo kye balina okukola okulaba nga bongeza kunyingiza mu maka. Sizze kulwanagana na muntu yenna, nze kulaba ng'epulogulaamu za gavumenti ziteekwa mu nkola, tukolere wamu n'okukulaakulanya ekitundu, n'okulaba nga abantu baffe bongera kunyingizayo mu maka.